Olubereberye Essula 34. Dina omwana wa Leeya bwe yazaalira Yakobo n'afuluma n'agenda okulaba abawala ab'omu nsi. Sekemu omwana wa Kamoli Omukiivi omukulu w'ensi n'amulaba, n'amutwala n'asula naye n'amukwata. N'obulamu bwe ne bwegatta ne Dina omwana wa Yakobo, n'ayagala omuwala oyo, n'ayogera n'omuwala n'ekisa. Sekemu n'agamba kitaawe Kamoli nti, mpasiza omuwala oyo. Yakobo n'awulira nga yagwagawaza Dina omwana we, n'abaana be baali n'ensolo ze mu ddundiro. Yakobo n'asirika okutuusa lwe badda. Kamoli kitaawe wa Sekemu n'afuluma eri Yakobo okuteesa naye. Abaana ba Yakobo bwe baava mu ddundiro ne bayingira, bwe baakiwulira, abasajja ne banakuwala, ne basunguwala nnyo kubanga yali akoze eky'omuzizo mu Isirayiri bwe yasula n'omwana wa Yakobo, ekitagwanira kukola. Olw'omunaana Kamoli n'ateesa nabo, n'ayogera nti obulamu bw'omwana wange Sekemu bulumirwa omuwala wammwe. Mbeegayirira mumuwe okumuwasa, era mufumbiraganwenga naffe, mutuwenga ffe abawala bammwe, era muwasenga mmwe abawala baffe. Era munaatuulanga wamu naffe, n'ensi eneebeeranga mu maaso gammwe. Mutuulenga omwo, mugulenga, mwefunirenga ebintu omwo. 11. Sekemu n'agamba kitaawe ne baganda be nti, ndabe ekisa mu maaso gammwe, era bwe munansalira kye nnaabawa. 12. Ebyobuko n'ekirabo bye munansaba bwe binenkana wonna, nange n'abawa bwe ntyo nga bwe munaŋŋamba, naye mumpe omuwala okumuwasa. Abaana ba Yakobo ne baddamu Sekemu ne Kamoli kitaawe nga bakuusa ne boogera, kubanga yali agwagawazizza Dina mwannyinaabwe. 14. Ne babagamba nti, tetuyinza kukola kino okumuwa mwannyinaffe atali mukomole, kubanga ekyo kyandibadde ensonyi gye tuli. Endagaano eno yokka ye ejja okubatuukirizisa bwe munakkiriza okuba nga ffe, buli musajja mu mmwe okukomolebwanga. 16. Ne tulyoka tubawanga abawala baffe, naffe tunaawasanga abawala bammwe, naffe tunaatuulanga wamu nammwe, era tulifuuka ggwanga limu. Naye bwe mutaatuwulire okukomolebwa, olwo tunaatwala omuwala waffe ne tugenda. 18. Ebigambo byabwe ne bisanyusa Kamoli ne Sekemu omwana wa Kamoli. Omuvubuka n'atalwawo kukola ekyo, kubanga yasanyukira omuwala wa Yakobo, era yalina ekitiibwa okusinga ennyumba yonna eya kitaawe. Kamoli ne Sekemu omwana we ne bajja mu wankaaki w'ekibuga kyabwe, ne bateesa n'abasajja ab'omu bibuga byabwe, era nga boogera nti abasajja abo tebaagala kulwana naffe, kale batuulenga mu nsi bagulenga omwo, kubanga laba ensi ngazi eri bamala, ffe tuwasenga abawala baabwe era tubawenga bo abawala baffe. Endagaano eno yokka yejja okubakkirizisa abasajja abo ffe okutuula nabo, okufuuka eggwanga erimu, buli musajja mu ffe bw'alikomolebwa nga bo bwe baakomolebwa. 23. Ente zaabwe n'ebintu byabwe
n'ensolo zaabwe zonna tebiriba byaffe, naye kyokka tubakkirize nabo banaatulanga naffe. Ne Kamoli ne Sekemu omwana we bonna abaavanga mu wankaaki w'ekibuga kye ne babawulira. Buli musajja n'akomolebwa, buli eyavanga mu wankaaki w'ekibuga. Awo olwatuuka ku lunaku olwokusatu bwe baali nga balumwa, abaana ba Yakobo babiri, Simyoni ne Leevi, bannyina Dina, ne baddira buli muntu ekitala kye, ne bazinduukiriza ekibuga, ne batta abasajja bonna 26. Ne batta Kamoli ne Sekemu omwana we n'ekitala, ne baggya Dina mu nnyumba ya Sekemu ne bavaayo. Abaana ba Yakobo ne babasanga nga babasse, ne banyaga ekibuga kubanga baagwagawaza mwannyinaabwe. 28. Baanyaga endiga zaabwe n'embuzi zaabwe n'endogoyi zaabwe n'ebyo ebyali mu kibuga n'ebyo ebyali mu nnimiro, n'obugagga bwabwe bwonna, n'abantu baabwe bonna, abantu n'abakazi baabwe, ne babasiba ne babanyaga byonna ddala ebyali mu nnyumba. 3. Yakobo n'agamba Simyoni ne Leevi nti, munneeraliikiriza okumpunyisa mu abo abatuula mu nsi, mu Bakanaani ne mu Baperezi, nange kubanga omuwendo gwange mutono. Balikuŋŋaana bonna okunnumba, balinkuba, nange ndizikirizibwa, nze n'ennyumba yange. Ne boogera nti kirungi okole mwannyinaze, kirungi okole mwannyinaffe ng'omwenzi.